Ok, nabwe nabagambye olunaku olweggulo nti njabba wa ekitundu ekirala ekikwatagana ku nsonga eza ddala ez'olutalo oluli wakati wa Anita Among Speaker ne mwami Yoweri Kaguta Museveni. Naye ng'olutalo olwo lwamunda nnyo, speaker abadde alulwana nga Museveni talumanyi. Naye oluvannyuma lwa Norbert Mao okutwala ebbago lyayagala okuleeta mu paalamenti nga mulimu ennyingo ya ababaka okulonda pulezidenti, lyagenze okutuuka ku Mande eri ewa mwami Yoweri Kaguta Museveni nga baamubiddeko dda nti etteeka eryo terijja ku lwa bulungi bwa ggwanga, wabula lijja oba terijja ku lwa bulungi terijja ku lwa bulungi bwa ye nga Kaguta Museveni, wabula ku lwa bulungi bwa Anita Among. Awe wali obuzibu. Mwami Mao olwatutte ebbaluwa nga bwe nabategeezezza, ebbago eryo nga bwe nabategeezezza olunaku olweggulo ewa mwami Museveni, wiiki ewedde ku Mande mu kabineeti. Mwami Museveni yamutegeezezza n'amugamba nti akawaayiro ako ak'okulonda ba MP ak'okulonda pulezidenti ba MP nga bebabalonda okusinziira mu paalamenti kajeemu olw'ensonga nti tebalireeta mu lwa bulungi bwange oba ku lwa bulungi bwa ggwanga wabula ku lwa bulungi bwa Anita. Ekigambo ekyo bwe kyagudde Norbert Mao, Minister of Constitutional Affairs, era akantu ako n'akajjamu amangu ddala nga babagulizza ku Anita Among. Jukiramu batula mu kabineeti ate mulimu mikwano ennyo mikwano gya Anita Among. Gyamugambiddewo negimutegeeza nti mwami Museveni kye yakoze tosobola kukitegeera. Ebintu ebbago mwami Norbert Mao lyaleeta mu paalamenti yakitegedde dda, era akawaayiro kali bakajeemu ak'okulonda pulezidenti mu paalamenti. Ebintu bino we bijjidde, nabadde namaze dda okubagamba nti mu vidiyo eri eyasoose ginoonyeeko era wano ku Mapumedia TV yapostingiddwa olunaku olweggulo ennaku z'omwezi nga 26 lwabadde lwakuna, ennaku z'omwezi zaadde 26 omwezi gwakuna, maini omwezi gwa mwenda 2024 ginoonyeeko. Olunaku lweggulo nazze ne mbategeeza ne nteekayo posti nga eggulire liyise ku BBS Telefina nga abadipi buloko liraga nti abadipi buloko baatudde ne baleeta Mathias Mpuuga Nsamba benga agenda okwesimbawo ku bukulembeze bw'eggwanga mu 2026. Abadipi buloko baakireese nga emabega waakyo waliyo Mathias Mpuuga Nsamba, wabula ng'ali invisible talabika naye nga yali emabega wa ekintu ekyo. Kye yagenderedde mu kyo baadde baagala bakube ejjinja mu kisaka bawulire ki ekiva mu Bannayuganda, era Bannayuganda bwe kyabagudde mu matu era ne batandika okuŋoola n'okuvuma n'okukinagguka ne bagamba no. Oyo yatwala ssente z'omusolo bw'omwesigisa eggwanga abatagenda ddiggwata lyonna n'alitunda. Byadde bikyali awo, abantu bakyabikubaganyako ebirowoozo n'okulaga nti bamugaanye. Mwami Mpuuga kye yakeeredeko olunaku olwo olwaleero kwe kukwata abannamawulire n'abayita n'abategeeza nti nze sikaanya na bintu ebyo eby'okwesimbawo ku bwa pulezidenti bayakyalina ebirala ebyokukola. Awo wategeereza ku bannamawulire n'abategeeza nga bwagenda okuleeta ennongoosereza mu mateeka ne mu bbago lyaleeta, era naye bwavuddeyo ku mukutu gwa Twitter oba X ategeezezza nga byonna bwabiwandise n'atateekamu kawaayiro kali akaba MP okulonda ba pulezidenti. Naye ng'ekintu ekyo mu bbago eryo bakitadde wansi bakikwese
nga omuntu asobola kukisoma wano n'okitegeera era ng'endeeta gy'abitadde mu mawulire kabadde kakodyo ak'okulowoozesa bannayuganda okulowoozesa nti byaleeta birungi naye nga ekigendererwa kyabyo byonna bino byonna biwerekera kiri naye nga pulaani eriwo yakutuuka mu paalamenti bwe batuuka mu paalamenti ayanje ebbaga eryo bwe limala okuteekebwa ku order paper bamaze okutandika okukikubaganyako mwami Kantuntu Kantuntu mumumanyi ennaku ezo yavaayo n'ayatula nti ajoyininze NRM ng'ate muntu nnyo wanita mongi ne mwami Basalirwa ebiseera ebyo abajjema gwe baanaabira mu maaso ne bamugamba nti nedda oyo okwekulubeeseza ku Anita Among'e twagala oveemu kati anoonya wadda amanyi essaawa yonna tasobola kudda ku bwa pulezidenti bwa jema ate ng'akimanyidde ddala naye abantu baamukyawa ayinza obutadda ku bwa MP bw'ekitundu kyakiikirira ate nga ne sayidi eno gye yajja nga amasannyalaze ewa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu takyasobola abantu abo babadde bakukusa ekintu ekyo nga bakikukusa n'okumanyira ddala n'okuviira ddala ku motion eyali ebajjamu obwesige nga bakitumira nga batuma bakozesa Basalirwa asobole okubeera nga atuusa obubaka obwo nga ne mu kkooti okuwaayo omusango ogwo okuloopa omusango ogwo Mpuuga gwe yeewaabira ate n'asinga era Basalirwa yagulimu nnyo era ye yali omu ku balooya ba Mathias Mpuuga basuubiziddwa ebifo binene Mpuuga asuubiziddwa ekifo ekyokubeera vice president singa Anita Among'e awe afuna omukisa etteeka lino ne liyitamu afuuka pulezidenti kubanga ebitundu 75 ku 10 ababaka abali mu paalamenti bakkiririza mu Anita Among'e si lwakuba nti bamwagala nnyo naye olw'ensonga nti azze abawolereza ku mabanja gaabwe naddala ababaka bangi abayingirayo nga balina amabanja waliwo owe bayitira okujja bamanerenda okubakwata Anita Among'e n'abalemesa n'abo ababa balemereddwa ku ssente Anita Among'e ayina saako mwayita eyiye n'awola abantu abo ssente mukyonga ebitundu bingi bwe yagenda okibalamu Anita Among'e mukyala mugezi yagenda okibalamu tiko bitundu 75 ebiri mu paalamenti bwe binnonda ebirala ne biwakanya nja kuba mmaze okufuna obwa pulezidenti ekyo Museveni bwe yakiwulidde n'agamba naye ayina okulwana olutalo ekiiko bwe twogerera zaatandise ku State House okulaba okubuuza ababaka akajojojojo w'ebibuuzo nakino ekiteeka bwe kiba kize kikye balowooza kati we wali awo obuzibu tosobola kwogera mu maaso ga Museveni n'omugamba nti munaye tetukuwagira Anita Among'e ate tebasobola kugamba nti tumuwagira ku lwakino ng'etteeka bwe lijja kati Museveni byemusobedde mu paalamenti gye yali ayagala kubanga yakitandiikiriza ekirowoozo ekyo kyava awo nga baagala okuyisaawo mutabani we Muhoozi ntisenga ba MP balonda Muhoozi asobola okuyitiramu awo mu 2-3 so si mu 2-26 ne baagala okireeta era kyafumbibwa kuva eyo naye Anita Among'e bwe yakirabamu egezi n'asalawo okukibuukira yasalawo okukibuukira okutegeeza ba MP n'atandika okutuuza ng'ayisa ng'ayita mu leader of opposition ebiseera ebyo eyali Mpuuga era yakosebwa kinene nnyo okubeera nga Mpuuga bamuggyeko obwa leader of opposition nga yali atandise okukwasaganya ababaka bonna okubateeka ku sayidi eya Anita Among'e kati obuzibu bwe butandise okweyolekera nti abanene bonna abakulira amasiga abiri agasooka erya paalamenti Anita Among'e ayagala bwa pulezidenti ate n'oli Mwami Museveni ayagala bwa pulezidenti jjukira Mwami Museveni akaddiye tasobola kuyingira Ferodi kati kukuba kampeeni atya Ferodi kyokka atya ne paalamenti kati ali awo wakati ayina okulwanyisa ekiteeka kireme kugenda mu paalamenti ate
ayolekere obwenyi ku bwenyi ne mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Abantu gwe balinze balinze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bwaba takubye campaign basobole okubeera nga bamulonda kati awe wali obuzibu kyekiddako tugenda kwongera okubongera okubalaga ebintu bingi ebize nga bamanyidde ddala nti balina okukikola okuba nga bawangula okubeera nti baleeta ekiteeka ekyo. Kati mwami Museveni yatandise kijjamu enta ate mwami Mpuuga akireeta. Kakati mwami Mpuuga bw'akireeta akireetiramu ku saidi eya Anita Among okujjako nga waliwo enkikyuse kyonna ne bakireeta nga kigenda Anita Among nga bamutuuzizza ne bakimuggyamu kiyitewo basobole okulonda president mu parliament. Kyokka n'abantu nabo bagamba tewali oba kulonda Museveni oba kulonda Anita Among oba kulonda ani ng'abantu babajjeko eddembe lyabo tetugenda kikkiriza. Kati awe wali obuzibu Uganda agamba tewali kukkiriza tteeka eryo. Aba Museveni agamba eteeka terigenda mu parliament. Anita Among agamba lijje mu parliament kati ani agenda okusinga awo bantu oba bali bagenda kukkiriza omubbi bagenda okukkiriza omutemu. Tugenda kukomawo n'ekitundu kyaffe ekirala. Genda osome ku tweet oba osome ku X olabe ebintu mwami Mpuuga byataddeyo era nga ne ku makya golwayo nga bwe mutegeezeza yavuddeyo neyeegaana abadde pibuloka naga musooke mulindeko ko obwa pulezidensi nabwagala kati kanina nkyayagala okumaliza naye ebyo byonna byonna byabadde bipanga asooka akuva ejjinja mu kisaka abantu bawulire kyabadde awulire abantu kyebamulowoozaako nate okuva lwabadde mu lusirika. Kakati asabye paalamenti wiiki bbiri agende abagebaga eryo ataalireete mu paalamenti kati awo wali ali mu kusaba ebibiina ebyenjawulo bemuwagere kyokka ebibiina bigamba tatumanyiira kyekiddako Anita Among ne Museveni ani alya munne ani awangula munne musaidi awo so si kuba pulezidenti ne kusaidi awo ani awangula munne ani alekawo munne tujja kubiwulira tukomawo wano ku Media TV n'ekitundu ekyokusatu.